assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya dobozi nze Ibrahim Mukasa nga tuli wano Saudi Arabia Madiina we tuli olunaku lwaleero tugenda kutunuulira masjidi eno tutunuulire ne rawudha ebifo bino bikulu nnyo era byankizo nnyo mu ddiini y'Obusiraamu across the whole world under the sun oba wansi w'enjuba. Tulina Shaididat Kakoza kulwa Weli Travel abaleeta abantu okola hijja ne umra era nga naffe be baatuleese wano okulaba nga buli kimu kitambula bulungi. Programu zaffe zigenda okukolebwa mu Saudi Arabia zonna ziri sponsored by Weli Travel. Ibrahim Mukasa ne Idris Lukwago fa bali wano okulaba nga tukunyonyola ensonga zino zonna nga bwe zigenda okuba nga tutambula. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkwanirizaako ku show era nga bannayuganda abali mu kulaba omukutu guno e Kampala, abali mu tulaba e Saudi Arabia, abali mu tulaba mu Buwarabu ne mu diaspora yonna okutwaliza wamu twabasuubiza okubannyonnyola ebifo bino bit by bit. Wano we tuli twagala otunnyonnyole wano we tuli wa bayitawo batya, omuzikiti guno baguyita batya era gwajjawo gutya, gubaddewo myaka emeka roughly sitting capacity gwa accommodatinga abantu bameka okutwaliza awamu na bulombolombo ki obukolebwa wano, mizizo ki egiriwo? Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Abawuliriza baffe aba Ibrahim Mukasa yonna gye muli tubaaniriza ku programu eno era nga tubadde tutambula tuli mu kifo ekiyitibwa Madiina. Ekifo ekiyitibwa Madiina kye kifo ekisinga okuba ekitukuvu ku mwaliiro gw'ensi guno ng'oggyeko ekifo Makka. Awo nno ne kiddirirwa ekifo ekiyitibwa Baitul Maqdis oba ekiyina omuzikiti ogwo oguyitibwa Baitul Maqdis obudde buno kye bayita e Jerusalem owali Masjid Aqsa mu Palestine. Madiina kifo kyatandika emyaka 1449 egiyise okuyitibwa Madiina. Naye ng'ekyalo kyaliwo before that time nga kiyitibwa Yathriba era nga kibuga kyali kibuga nga kiri actually si kibuga kyali kyalo, a village which was so humble ng'era kyo kimanyiddwa nti abantu abavaamu baba babisi bantu bagomvugomvu sikli. Naye Allah subhanahu wa ta'ala bwe yabagonnomolako ekyengera nabbi n'asenguka n'ajja mu kibuga kino, abantu baamu ne bafuuka nga kati be bantu abasinga okuba ab'ebitiibwa, be bantu abasinga okuweebwa ekitiibwa mu Busiraamu ne mu nsi yonna ewatali Basiraamu. Sheikh, abatulaba bali agadde okumanya nabbi yali asenguka avaawa ngaddawa okujja wano, yavaawo okujja wano? Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bannabbi abalala bonna buli nabbi yenna yasenguka okuva mu kibuga wazaalibwa mpaka n'agendako mu kibuga ekirala okunyweza ekiddaawa ye okukoowoola, kubanga ebiseera ebisinga bonna bannabbi buli we yatumibwanga mu bantu be ng'afuna obulabe bungi. Era ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam embeera ye teyali yanjawulo ku y'abalala. Allah bw'amala omutuma nti ofuuse mutume agenda okubanga gwasembyeyo mu batume bonna, we yazaalibwa e Makka mu Bakuraishi baatandika omunyigiriza ne bamukuba amayinja ne bamuteekako ebyenda by'eŋŋamiya ne bamubonyaabonya mu buli mbonyaabonya yonna omuntu gy'asobola okuyitamu. Naye Allah n'amunyweza n'agamba sijja kuva ku ddaawo eyo. Naye buli lunaku yasabanga Allah amukkiriza okusenguka, kuba bannabbi tokkirizibwa kusenguka nga tofunye lukusa kuva wa Allah. Era nabbi omu yakikolako n'asenguka nga tafunye lukusa, ekyennyanja kyamumirira ku ki mu lugendo ng'agezaako okusenguka. Era bwe yamanya nti yakoze ezambi yagamba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Nabbi Muhammad yalina chance nti yalina lesson mu nabbi Yunusu n'abeera nti ye teyakigezaako mpaka Allah bwe yamukkiriza n'amugamba nti kaakati nkukkiriza okusenguka. Era yamusindikira obubaka mu kirooto n'alaba nga Allah amukkiriza okusenguka okugenda mu kyalo nga kyo kirinamu amazzi, kirinamu ku nsulo entobazi, kirinamu emiti. Makka eno nga bw'ogiraba, Madiina, Saudi yonna nga bw'ogiraba nkalu. Naye okuva ku mulembe gwa nabbi nga Madiina balinako ewali enzizi, wali ensulo, ewali emiti gy'entende balima.
So Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nti yamukkiriza okujja wano. Nabbi we yalaba nti Allah amukkiriza okujja wano ne yeebaza nnyo Allah n'asaba atambule ne Abubakari. Era Allah subhanahu wa ta'ala n'abakkiriza okusenguka. Nabbi n'asenguka okuva e Makka n'atambula olugendo oluba lwa nnaku 5 naye olw'okubeera nti yalinga yeekweka yamala ennaku ezisukka awo olw'ensonga yali tasobola kutambulira mu kkubo nga bamunoonya baagala mutta tebaagala atuuke e Madiina. Allah n'amukuuma nga bwe tujja okulaba bwe tunaagenda e Makka mu kkubo lye mwe yayitira bwe yeekwekanga Allah n'amutuusa wano mu Madiina. Era okuva olwo Madiina n'ekyusa erinnya n'eva mu biri ebyalo bye babadde boogera nti nno Yathiriba kibeera ng'ekifulukwa nga bw'olaba e Kampala wabeerayo ebyalo ebinyoomebwa ne bagala govaawa ova eno nti agwo oli mubisi olivaawo gova eno oli mubisi ne abantu b'e Yathiriba ne babeera nga tebakyakiyita Yathiriba ekyalo ky'ababisi ekifuuka ekyalo ekya Nabbi Muhammad. Era okuva olwo ne kiyitibwa Madiina esiti. Myaka 1444 ekibuga kino kyafuna city status mpaka kati newe tutuukidde olwaleero Masaka ewaffe tukyalwana okufuna city status ekyabuukabuuka naye emyaka 1444 olw'okusenguka kwa Nabbi okujja wano kyafuna city status. Ate ng'eyo status si ya mu gavumenti bakulembeze wabula okuva ewa Allah subhanahu wa ta'ala ne kifuuka ekibuga ekiweebwa ekitiibwa mpaka obudde buno. Okay, tweyanza nnyo tweyanzege abalungi abali mu kutulaba yeyo embeera gye tuliko akadde kano. Briefly Sheikh Didat Kakoza atunnyonnyodde embeera eyo mu lulimi olwaffe era bit by bit mu ngeri etegeerekeka. Sheikh, njagala tutunuulire masjidi eno bagiyita batya, emazeewo bbanga ki, erina sitting capacity y'abantu bameka roughly? Masjidi eno etuli emabega waffe ye Masjidi Nabawi, omuzikiti gwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabbi yalagira emizikiti mingi okuzimbibwa naye tebagiyita Masjidu Nabawi, ekyo omuzikiti gwa Nabbi. Omuzikiti gw'Ekkuba Nabbi yalagira bagukole ki, baguzimbe. Emizikiti mingi we yagenda ng'alagira ne bazimba emizikiti, naye guno gwasigaza ekitiibwa eky'okuyitibwa omuzikiti gwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kubanga we yawangaaliranga ate era we yeebase. Omuzikiti guno gwabeerawo n'olunaku Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lwe yatuuka e Madiina. Ate omuzikiti guno we guli, it was a command from God okubeera mu position we guli. Tegwa Nabbi teyatuula butuuzi ne bagamba nti wano watali ntobazi, wano watali katunnumba tutuulaawo. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ye yalagira n'abeera nti nno guzimbibwawo nga ekiragiro kiva wa Allah. Basahaba bonna beegombanga Nabbi okutuukira ewaabwe ng'amaze okuyingira ekibuga Madiina. Buli omu ng'asika eŋŋamiya ya Nabbi egende wakaawe. Nabbi ng'agamba da'aha fa innaha mahmura, eŋŋamiya temugisika, mugireke egende nga bwe yagala mpaka bw'enaatuuka bw'enaavunnama Allah subhanahu wa ta'ala yagenda ogikomandinga, era bw'enaavunnama bwe nnina okubeera mpaka bwe yatuuka ewali omuzikiti awo woolaba emabega waffe neevunnama ne yeebaka. Nabbi n'avaako, Nabbi n'alagira okuzimbawo omuzikiti. Kale gye emyaka 1444 kubanga kalenda y'obusiraamu eno gye tubala yo etandikira kusenguka kwa Nabbi. Nabbi we yatuuka e Madiina ne tutandika okubala. Waliyo eri eya Ebbi neno eyaki eya AH ye after hijira. So Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe okuva myaka 1444 yalagira masjidi eno nezimbibwa, era mwe yasaaliza abantu emyaka 10 gye yamala wano e Madiina. Makka yamalayo 13 wano emyaka 10 Allah n'amujjulula. Masjidi eyo ezze eyita mu gradual process eya expansion, teyagejja mulundi gumu nga bw'ogiraba. Mulembe gwa Nabbi yali ntono, baba sahaba baaliwo batono. Negenda ng'egaziwa ku mulembe gwa Umar, negaziwa ogwa Uthmani, gwe gwasinga ogaziya masjidi eno mu mirembe gy'abasahaba. Oluvannyuma ne wajja abasahaba abajja nga si basahaba, abaana b'abasahaba ba Umayyad period negaziwa, Abbasid period negaziwa, ne Ottoman Empire negigazi. Era Ottoman Empire yazimba omunaala guno oguliko ka green waggulu, n'eri doomu eya kiragala Ottoman Empire yazizimba, ne paati y'omuzikiti eri eno mu maaso gy'olaba nti enzimba yaayo nkadde crafts nga wa myaka 10 okudda waggulu yazimbibwa Ottoman Empire. It has been preserved
olw'okubeera nti tukuuma ebintu ebyeddiini. Ku mulembe guno ogwa bakabaka abaliko kuva ku mulembe gwa King Abdul Aziz, taata wa kabaka aliko ye Salman ibn Abdul Aziz, Salman mutabani wa Abdul Aziz. Ate awo masjidi neeyongera okugaziwa okusingira ddala ku mulembe gwa King Fahad. King Fahad ye yagizimba eminaala gino gyolaba guno ne guli ogusembayo ye yagigaziya okutuuka ku eyo, era masjidi eno bakabaka abazze oluvannyuma lwa King Fahad bakola nnyo ku ky'okutereeza yaadi. Emyaliiro gino egiri ebweru w'omuzikiti, naye munda mu omuzikiti King Fahad ye yakola omulimu ogw'amaanyi, era kati right now capacity y'omuzikiti gw'e Madiina eri mu kakadde kamu. So abantu approximately over 1 million bayingira muno ne basaala, bonna ne basaala esswala yaabwe nga bali emabega wa imaamu omu. 1 million people. Tugenda mu rawuza, bingi byogenda okubanga oyiga, bingi byogenda okubanga omanya, bingi byogenda okubanga otegeera wano ku Extra Digest mugoba nsonga. Olugendo lwaffe luno lwateereddwamu ssente banywanyi baffe aba Well Travel life changing journey abasangibwa ku Laurel Towers, that is Wandegeya okuliraana Public Service Commission omwaliro ogwokubiri, nga bano batwala abantu okukola hijja ne umra. Beekwate buli kimu kitambule bulungi wano e Madiina. Tugenda mu rawuza tukunnyonnyole embeera ebeera etya, kitambula kitya, lwaki tugendayo, mikolo ki egikolebwayo, mbeera ki ebeerayo, bukwakulizo ki, mizizo ki, biki ebyogererwayo, bingi nnyo byogenda okubanga omanya ku Extra Digest mugoba nsonga. Extra Tour and Travel proudly sponsored by Well Travel nga tuli Saudi Arabia wano Madiina. Tuli bakumalawo ennaku 5 tuvaawo tugende ate e Makka, naye tujja kunnyonnyola bingi bye tugenda okubanga tukolerayo. Tutambudde ne Sheikh Didat Kakoza agenda okubanga atuyisaamu mu mbeera eno. Show yaffe yasokedde ddala ya day 1 mwagirabye butya twayingidde tutye Madiina, biki bye twatuukiddeko, embeera yatambudde etya. Ibrahim Mukasa alongside Idris Lukwago tuli ku ground Saudi Arabia Madiina. Bangi bawulirawo biki ebikolebwawo, what really happens in there, what takes place in there. Era mitendera ki egiyitibwamu omuntu okuyingirayo, misoso ki, bulombolombo ki, era rawuza kye ki? Ibrahim nga situnnaba kutuuka mu rawuza nsaba tuddeyo ke mabega katono tumanye ebifo ebyenkizo ebyetoolodde ekifo kino. Waliwo ebifo nga 4 oba 3 ebyenkizo ebyetoolodde ekifo kino. Ekisookera ddala era nga ffenna gye tuva gye tuli, obudde Kampala, obudde Kalungu, obudde wa obeera ozze wano kulambula omuzikiti gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, era gwe gusinga okuba ogwenkizo okubanga gwe gulambulibwa. Mu muzikiti awo waliwo ekifo ekiyitibwa rawuza. Rawuza Nabbi Muhammad yagamba wakati w'ennyumba yange ne mimbari mwensaaliza abantu mulimu ekifo mu bifo by'omujjana. Era yeyitibwa rawuza gye tugenda okwogerako broadly mu bugazi. Ekifo ekirala ekyenkizo ye kabbuli ya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bannabbi Nabbi Muhammad yatusomesa n'agamba bannabbi buli omu waafiira we bamuziika. Buli nabbi waafiira we bamukola ki? We bamuziika. Era nabbi yali tamanyi nti naye alifiiraawo, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti tewali muntu n'omu amanyiwa waanaafiira mu Qur'an. Era ne nabbi yali tamanya byekwesa okujjako ekyo Allah kyamukoze ki? Kyamugguliddewo. Naye Allah yasalawo n'afiira mu kitanda kye mu nnyumba ye eyali erinaanye omuzikiti. Era baafulumya kitanda ne basima entaana ne bamuziikaawo. Era ne baziikawo Abubakari ne baziikawo Umar. Ku mulembe gwa nabbi ne ku mulembe gwa Abubakari ne ku mulembe gwa Umar n'ogwa Uthman, entaana ya nabbi yali bweru wa muzikiti. Kubanga mu Busiraamu tetuteeka ntaana mu muzikiti. Era omuzikiti ku milembe gw'abasahaba gwalinga gugaziira sayidi eno nga tegugaziira sayidi eri ey'entaana. Naye olw'enkulaakulana nga bw'olaba embeera abantu eri bazimbyeyo amayumba neeno tewakyagaziwa, ku mulembe ogwajja oluvannyuma lw'abasahaba ne batuula ne bagamba nti tulina okugaziya ne sayidi endala, naye tumekinga sure nti abantu tebasinza ntaana. Era entaana ya nabbi yeetooloddwako ebisenge 3. Obudde olaba nti n'omuntu agenda mu rawuza ye entaana tosobola giraba, kubanga tetujja wano kusinza ntaana yaani ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abantu bonna abalina entaana mu mizikiti oba abasinza entaana tebakolera ku nkola ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ekifo ekirala ekyenkizo wano wetuli ye baqi limbo ekyokusatu ye limbo ewaziikibwa basahaba era nabbi buli oluusi ekiro Aisha atunyumiza yalinga twebase ogenda olaba nabbi okuba obuliri taliimu lumu mugoberera ngenda okulaba ava ku baqi kusaalirako ku basahaba baziikibwawo waliwo bawalabe waliwo basahaba nga Uthman baziikibwawo Hassan muzukulu wa nabbi yaziikibwawo ne basahaba abalala kale ebifo bisatu wano byankizo naye omuzikiti guno gwe gutuleeta wano kuba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nno tetutambula ngendo okujjako lwa bintu bimeka bisatu omuzikiti guno ogw'e Madiina era bw'ogusaaliramu ofuna empeera za swala 1000 kompera li kuswala gy'osaalira e Kampala omuzikiti ogw'e Makka gwe gusinga obukulu bw'ogusaaliramu ofuna empeera ya 10,000 kompera li kuswala gy'osaalira wa e Kampala omuzikiti gw'e Jerusalem Masjid al-Aqsa bw'ogusaaliramu ofuna empeera ya swala 50 kompera li kuswala gy'osaalira e Kampala ebyo ebifo ebisatu nabbi yagamba bye bitusibisa engugu nove waka n'osiba engugu n'osiibula ng'ogenze birambula tetulambula kabbuli naye being the fact that esangibwa wano tugenda ne tumutoolerako salaamu nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye nga ne bw'ogimutoolera ng'oli Uganda Allah gimutuusaako era naye naakuddamu kati rawudha eri mu bifo ebyo ebisatu ebyenkizo ebisangibwa mu kibuga Madiina rawudha ya njawulo okubeera nti nabbi yagisosoowaza ku bifo bino ebisigadde ekisookera ddala eri muzikiti gwa nabbi ate nga muzikiti gwa nkizo ate eri munda muzikiti eri wakati wa mimbali ya nabbi n'ennyumba ya nabbi amakulu emyaka gyonna nabbi gye yasaaliza wano ng'alina giyitamu bw'obeera mu rawudha oba oli erinnya mu bigere bya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyovudde olaba awo tetuzannyirawo oba ogenze kukola ibaada kusaba Allah kuba oli mu kutambulira nabbi ne basahaba be batambuliranga on a daily basis nabbi n'agyongera ekirungo ekirala n'agamba nti rawdatun min riyadil janna kabeeranga it's a part kifo mu bifo by'omujjana yaadi mu yaadizi z'omujjana nga bw'owumulirako mu kakompawundi owantu ewaweweevu neyo gitwale nti compound mu compound zaki z'ejjana omuntu bw'abeera mu jjana ebimu ku bye tutayinaako kubuusabuusa mu jjana Allah ajja kuwa buli muntu ekintu kyonna ky'ayagala era ajja tuuka abagambe kiki kye mutannalaba bamugambe nti okujjako kulabako ayi Allah so naffe we tubeera mu eno rawudha ey'oku nsi ejjana eno ey'oku nsi osabiramu Allah buli ky'oyagala kubanga Allah akwanukula bw'oba osabye mu butuufu bw'okukola ki bw'okusaba si nti buli awanika emikono aba asaba naye bw'osaba mu butuufu bw'okusaba Allah aba agenda kukwanukula ekyokulabirako kyenyinza okuwa mu bantu abaasaba Allah n'abaanukula ekitabo ekisinga okuba authentic nga kyawandiikibwa muntu wa bulijjo kubanga Qur'an yo ya Allah subhanahu wa ta'ala sina bigambo bya nabbi bigambo byani bya Allah so it's authentic there is no book which is as authentic as the Quran even the Bible was tampered with olaba waliwo New Testament waliwo Old Testament ziri endagaano bbiri empya n'enkadde ate nga empya yajja luvannyuma lwa Jesus eri Bible Jesus gye yatuleetera abasiraamu tugitwala wholesomely. That is the Old Testament. As long as buli kigambo nga kivudde wani tetugamba nti waliwo eya Matthew ate eyani whatever Jesus brought to us from God direct from God bwe sigikkiririzaamu siba musiraamu. Shey awo njagala onyonyolewo bulungi nnyo because abantu beetema nnyo beekuba nnyo empawa ku bitabo ebitukuvu bino naddala endagaano empya n'endagaano enkadde nga kwotadde n'ekitabo kyaffe abasiraamu. Ebitabo ebyava mu ggulu biri bina era omuntu tasobola kuba musiraamu nga tabikkiririzaamu. Ebitabo ebyava mu ggulu biri bimeka? Biri bina. Era omuntu tasobola kuba musiraamu nga tabikkiririzaamu. Esookera ddala mulimu Qur'an. Eyo Qur'an ye yasembayo. Buli information eyajja mu Qur'an ng'eyawukana n'ebiri eno eya Qur'an gye tutwala kubanga ye yajja ki oluvannyuma. Biri Allah assa amateeka okusinziira ku generation
okusinziira ku environment okusinziira ku situation. Situation y'omulembe gwa Nabbi Isa tefaanana ne situation y'omulembe gwa Nabbi Muhammad. Situation y'omulembe gwa Nabbi Moses tefaanana n'omulembe gwa Nabbi Jesus. Yensonga lwaki ba prophets bano basigalanga nga bajja. Naye Allah bwe yasalawo okuggalawo omulyango gw'okutuma bannabbi n'atusindikira Muhammad n'amuwa ekitabo ekibeera up to date. Ekitabo nga kiri up to date ebbanga lyonna. Tekirina version mpya. Tekyetaaga version mpya kubanga kiri up to date. Temuli mu kwamendinga, temuli mu kolya mu nnongosereza. Era kati Qur'ani yetusomesa butya okugenda ku bwengula. Qur'ani yetusomesa science okukwatagana ne okuuma obutonde. Right now obutonde babutaddemu sente, okuuma obutonde bakitaddemu sente. UN it's a project for you of UN, right? Esitulaba Biden ne bagenda ebungereza ne bagenda mu Europe okwogera ku kukuuma obutonde. Qur'ani yasomesa butya okukuuma obutonde. So yo teyetaaga version. Even before Quran, ekitabo ekyokubiri yali Bayibuli, Injiri, Enjiri. Ku mulembe gwa Nabbi Isa baali bagiyita Injiri. Ekitabo ekyokusatu ye Torah, ekyakibwa ku Nabbi Moses. Ekitabo ekyokuna the scriptures eza Nabbi Daud. Ebyo ebitabo we tuba tetubikkiririza tesobola kuba basiraamu. Naye tukkiririza mu content eyava ewa Katonda. Content yonna eyeeyongeramu nga maanyi g'abantu tugikkiririzaamu. Era ffe mu Busiraamu tetuvuma ddiini yonna. That is very good. Tetulumbagana mu baki mu madiini. Era wenzija ne nkugamba nti nze yine ensonga lwaki ndi Musiraamu. Nongamba oli Musiraamu naye sijja kugoberera. Nkusomera aya eri mu Qur'an egamba oyina eddiini yo nange nina eddiini yange. Tewali kujjayo biso. Era madiina eno Nabbi yafa ng'abamu ku bantu bakolagana nabo ba Jews tebakkiririza mu ki Busiraamu. Era yali akolagana nabo mu mbeera zino eza bulijjo ng'agendayo n'agula omunnyu n'abawa ssente, n'agula sukaali oluusi no n'ajjira nayo ku bbanja. Era Nabbi yafa ng'ayina ebbanja ery'omusajja Omuyahudi nga Omuju nga yamuwa engabo ye oli n'amuwa sukaali oba omunnyu n'amugamba bwe naafuna ssente nga nkuwa ssente ng'onziriza engabo yange. Amakulu ffe Abasiraamu tulina okuwangaala harmoniously with other. We must live in harmony. Era Obusiraamu tebutulagirako kulumbagana. Wabula omuntu bw'aba ajjeyo ebiso n'atufumita ate tetukyusa. We don't turn another cheek nti akube n'endala. Tukkirizibwa okwerwanako. Weerwanako. Era embeera abantu gye batwala out of the context. Ne bagamba nti Muhammad kwalinga kwerwanako. Tugenda kulaba Nabbi gye yalwanira entalo. Yonna entalo ezo. Baavanga Makka ne bajja. Si ye yagendanga eri gye bali. That is the defensive. Omuntu bw'aba akulumbye waka oggulawo omulyango n'atwala. Nabbi era naye ng'ajjayo ebiso. Ne bajja wano Uhud. Omuntu n'atambula kilomita 4 ng'ogamba akyasaaga n'otamwenganga. Oli n'atambula 2 n'otamwenganga. Zonna entalo tulabye zaatambuliranga wano mu kibuga Madiina amakulu zaalinga defensive wars. Abasiraamu tulwawo nnyo okukola offensive. Ate no offensive tumagisoma nti omuntu ali mu kwetegeka kutukola ki? Oli bw'aba ali mu kwetegeka kukuba panchi nawe omwanguyira nga tannagikola ki? Tannagireeta. Bagamba okwerinda si buti. Obusiraamu tebutugaanangako kukolagana n'abantu ab'enzikiriza endala. Ekintu ekyo tulina okukyegendereza. Rawudha ndowooza tugigaziyizaako naye waliwo akantu ke nabuuse luli kubanga tulina ekitudivatinze. Bagambye mu byokulabirako twabadde twogera ku authentic books ne twogera nti buli ebitabo ebina byo tubibala nti biri authentic byava wa Allah. Naye Allah yabisaanikira ne Qur'ani nebeera nti ye ekitabo ekyasembayo nga buli information etali muli ogisanga mu Qur'ani. Information yonna ekyuseemu okuva eri ogoberere ya Qur'ani kubanga yo yeri up to date. Eri yali ekola mu mirembe ekyo. Kati ekitabo ekisinga okuba authentic nga maanyi ga muntu nga si bubaka kuva wa Katonda bakiyita Sahihi Bukhari. Ekivunulwa kitya? Ekitabo ekyo the authentic book of Bukhari. Yawandiikamu ebigambo bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga tawandiikamu kigambo kitali authentic. Kubanga naffe mu Busiraamu nga bolaba mu nzikiriza endala waliwo abantu abaagala oyingizaamu ebyabwe
By the way, Shay, nga bwe tukyagenda mu maaso ne issue ya Bible, nga bw'ogaa nti abasiraamu tulina okuwa ekitabo ekyo ekitiibwa era tulina okukkiririza mu ndagaano enkadde, tetulina kuba nakyo tugiwakanyaamu. However, waliwo okusika omuguwa butya abasiraamu bwe balina okutreatinga amasinzizo nga ekereziya, kanisa oba church. Gwa amasinzizo ago balina gatreatinga batya, balina gayisizaamu batya, balina gahandolinga batya abasiraamu? Nga bwe tugambye nti obusiraamu diini erespectinga ebitabo byonna, ate diini newe bitabo diini is built on respect, mutual respect, kukuwa ekitiibwa. Newe biba bisolo tubiwa ekitiibwa, newe kiba kiwuka tukiwa ekitiibwa, tetusobola kwokya kiwuka. Kale newe ziba masinzizo ag'abantu abatakkiriziganya naffe tugawa ebitiibwa. Omuntu tokkirizibwa kukeera ku makya n'ogenda n'osuula obusa mu ssinzizo ly'abantu, n'ogenda n'oyokya essinzizo ly'abantu. Obusiraamu bwaki tugaana ekyo. Bwe liba ssinzizo nga bwe tuli e Uganda, waliwo omuzikiti, waliwo kyaki, ogiwa ekitiibwa n'obeera nti nno tobeera nti ogikkakkanya kubanga nzikiriza ya muntu. Era omusiraamu asobola n'okuyingira mu kyaki bw'abanga ekimututteyo kugatta bwa Sseruganda si kusinza na kuwa kitiibwa ebyo ebikolebwayo. Akantu ako tukatole ki? Tetukabuusa maaso. Tetuyingira mu kyaki ku glorifying what is being glorified there. Wabeerayo ebiwumbe fe tubitunuulira butunuulizi, tetuyinza fukamira tubikole ki? Tubiwe ekitiibwa. Era ku mulembe gwa Umar radiyallahu anhu, oluvannyuma lwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar we yamala okuwamba Jerusalem, yajja ne Ali ne bamuyita okulya ekijjulo nga bakitadde mu kyaki, kubanga Jerusalem Umar yagiwamba peacefully, tewaliwo kuyiwa musaayi. Bagamba nti akatukole endagaano tukanye tubeere wamu. Umar ne bamukwasa ebisumuluzo by'omuzikiti. Umar n'atasobola kujja mu kyaki, naye n'atuma Ali n'ayingira kyaki e Jerusalem, waliyo kyaki, n'ayingira kyaki, n'abeera nti yali ekijjulo kye bamutegekedde, nga bw'atunuulira ebisenge by'omu kyaki ng'agamba Umaru ki ekimuganya okujja wano. Kale amakulu nti amasinzizo g'abantu tugawa ebitiibwa. Amasinzizo g'abantu tugawa ebitiibwa, naye okuwa ekitiibwa kye tukutegeeza kwe kubeera nti ogendayo, bwe kubanga bakuyise waliyo omuntu yafudde, mwe batadde oba meeting, mwe batadde katinga ekijjulo ekyo kye tugambye kye bategekera Ali, ogendayo kasita kiba nti tebategese embizi, tebategese mwenge, ogendayo naye to glorifying ebyo ebikolebwayo, towa kitiibwa ebyo ebiweebwa ekitiibwa mu kyaki. Okujjako essinzizo lye tutagendamu yessabo, kubanga lyo tetulibala nti diini. Mu Busiraamu essabo teriri mu madiini, okugenda mu ssabo tekuli mu madiini. Era omuntu togambanga nti ngenze mu ssabo kukyalirako mukwano gwange. Ekyo tubadde tetukyogedde era tokituteeka nga mukamwa wa barakallahu fi. So n'ebigambo bya Nabbi wabeerangawo abayaaya abaagala obiteekamu ebyabwe. Okolamu ennongosereza oba amendiment. Si nnongosereza, tetujja ziyita nnongosereza. Kubanga ekigendererwa kyabwe tekyali kirungi. Ekigambo kya Nabbi taatawo wakugamba genda ogambe taatawo omuto oba jjajjaawo nti ngambye bwe nti. Toyongeramu kikyo. Taata kyakutumye ky'otwala. To editinga. Bo bayagalanga okweditinga. So abasajja abamanyi batuulanga ne basengejja ne bajjamu editing ezo. Era ne ba Europeans bakakasa system ne method abasajja bano gye bakozesanga. It was called a chain of narration. Ng'akoberera chain of narration okuva ku Nabbi mpaka woli. Era till now waliwo omuntu asobola okukubuulira chain of narration eya ekigambo kya Nabbi okuva ku mulembe gwaffe mpaka ku Nabbi. Olowooza waliwo abantu bamekaawo, naye n'akugamba abantu nga 5 10 ng'agamba nti gundi yaŋŋamba Sahaba Abdallah yamugamba nti Nabbi yagamba. So we used to follow the chain of narration. The authentic book of Bukhari yatuulanga mu rawudha. Buli hadisi eri mu kitabo kye ng'agisaalirayo laakameka 2 okugiteeka mu kitabo ekyo. All the generations after him zonna zikakasa nti teyakolayo nsobi mu hadisi ze yateeka mu kitabo kye. Era tewali n'omu yali azze n'amukwata ensobi. Kulwaki? Edduwa ze yazisabiranga mu rawudha. Omulimo gwe
yagukolera mu rawudha. So naawe kyonna kyoyagala ewa Allah subhanahu wa ta'ala bw'otuuka mu rawudha beera nga toli distracted, beera ku Allah wo omusabe, Allah ajja kwanukula. Okay, thank you so much, Sheikh Didat Kakoza. Sheikh Didat Kakoza, y'omu ku directors okuva mu Weli Travel, ate nga musajja muyivu abaddewo ebbanga ddene. Sheikh, njagala kwebaza. Thank you so much. Webale nnyo, webalire ddala obudde bwo n'okunnyonnyola. Basebo ne bannyabo abatulaba out there, tukyatambulira ddala. Akadde kano tuli Madiina, bwe tuve Madiina tujja kudda e Makka, era nayo Sheikh atulambululire ebintu bingi nnyo nnyo bye tujja okuba nga tumanya era nga tuyiga. Sheikh, thank you so much for your time. Welcome, bro. Kale, tetugenda kubanga tusukkawo. Njagala kwebaza Sheikh Didat Kakoza, njagala kwebaza muganda wange Shafik aline Idris on camera, njagala kwebaza management ya Weli Travel, njagala kwebaza ba subscribers baffe ku Extra Digest mugoba nsonga, njagala kwebaza ne baganda bange abali out there abalindiridde programs zaffe zino okubanga muziraba. Nsigadde nze Ibrahim Mukasa ku lwa Extra Digest mugoba nsonga okuva wano e Madiina. Mubere bulungi, mweraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.